Kasooke mpereze gye muli mu nnyimba zino then tusinze. Njagala kubateekateeka. Omutima gw'omuntu okusinza guteekebwateekebwa. Amiina. Manyi babayigiriza bingi nnyo ku worship. Of course nange ngasseeko. Kwega buli nnyinga ereeta ekyayo. Si kyekyo? Ku olwo oyinza okuba nga ofunyeyo ekipya, oyinza okuba nga wejjukanyiza, oba nga obadde okimanyi naye nga bakireesemu mu ngeri endala. Bayibuli kyeva etugamba nti temulekangayo kukuŋŋaana. Bwe mba nnyimba nina kuyimbira eri bannange muno. Wonna wenjagala. Kale, oluyimba lwengenda okusooka okuweereza gye muli luga nti tunuulira nze. Oluyimba luno Mukama yalunyimbira ntero kigamba abantu. Nali ntandise okusiriwala maama wange bwe yafa n'empunga. Bw'onooba ogenze ku YouTube channel yange okulaba testimony yange, nali ndi muntu atalina kika. I am a child who has no clan. Nze nannyini kika, nze nkirimu, nze nkiruŋŋamya, nze nkikulembera. Era wano mwayaniriza ekika kyange kyonna. Now when you see her, the full clan is here. Mukama yeebazibwe. Amina. Kakati mama wange bwe yafa nali simanyi nti munene nnyo when the mother died, she didn't know that he was a bwe yafa. When she passed on, nawunga, she got crazy. Nentandika okubeera nga balance sikyabitegeera. I could not connect things very well. Nga wemba wakuddiza balance wa mutwalo nga nyiza okuddiza ate emitwalo 8 oba 9. I could give you wrong money for balance. Kati mwami wange nga ngamba mukyala Kisaaki. So my husband said, Mrs. Kisaaki, bino soko biveemu ebya sente. Na guno guliko ennaku ezo. Nali ndi awo ndowooza ngalooza era sinnatereera ngamba leka ndabe 00 z'otaddeko ku. I said let me see the zeros that you say that you have put the money that you nzija mu mutwe n'empunga n'enzirika olw'okufa kwa mama. I fainted when my mother passed away. Bw'oba oyagala obimanya ojja genda ku YouTube channel yange oteekemu nayitawo tandika na part 1. Kwegaidde tandika from part 1. Begin to listen testimony ezo zijja kuzzaamu to my testimony. It will encourage you. Naitawo Betty Muwanguzi. Start with part 1, part 2, part 3, part 4. Bija kuzaamu amaanyi. You will get encouraged. Ogenda kumanya nti Katonda asitula, Katonda ayamba, you Katonda will wati. know and learn that the Lord can have mercy on you. Kati mu mbeera eyo, in that condition, omwami wange Mukama n'ayogera naye n'amugamba mukazi we ali attacked agenda kufa. The Lord told my husband that I'm attacked and that she was going to die. Kati musajja watu kye yakola n'atandika okugenda nga buli walaga ntwala. So he would take me everywhere. Aninga baby. I was like a baby. Buli wagenda, everywhere. He would take me with him. Mukama abawo obufumbo bannange. May God give you marriage, but it is a responsibility. Kati olunaku lumu. So one day, n'apaakinga somewhere. He packed. Nangamba otambula mpola kanziruke mu town nkusange wa. Said, stay here, I will find you when I come back. Kati mweraliikiriza okundekaawo. But he was nervous even leaving me by myself. I almost went crazy. Bambi temunsalira musango. Don't judge me. Ndi mwana wa muntu. I'm just a child, a woman. Laki ogwamu nnyo. Why are you all spent? Kale nagwamu nnyo. Oh. Kakati bwagenda. So when he left, nasigala mu kamotoka kaffe. I stayed in our car. By then ketwalina. The one we had. Mba ndi omwo. While there, nenda okulira nga mpulira eddoboozi eriyimba. I had a singing voice. Luli lwe wakaba naliwo. When you cried, I was nagulaba nga guyebye ningamba ani eyaliwo ono. I said, who is this? When I cried, who was with me? Kipya mu mutwe. Because it was new. Nentulula mu motoka emabega nga temuli muntu. I looked at the back and there was no one. Lunyuma nnyo nga kanfulume mulabe. And I said, let me go out and okunoonya ebweru siraba yayimba. I could not hear anyone singing. Let me record this because Mr. Kisachi has to hear. I love my husband so much. So he has to hear this. I recorded. I tried to listen, but if they sing again, I will sing together. And I record for Mr. Kisachi.
ngenda okulira zeemu okuyimba. When he began to sing again, kasayimba lulirwe wakaba naliwo nange neteeka wano lulirwe wakaba naliwo munnange ekyanewuunyisa nga asirika nemmalayo n'alyoka ayongerako. What surprised me, he would keep quiet and then naye nga simulaba. I sing. When I finish singing, he sings again. Bannange oluyimba olwaluwulira when I heard the song, nempona mu mutima munda. I healed. Saddamu kuzirika nali nakazirika emirundi ena. I had fainted like 4 times. I didn't faint again. Saddamu kutabuka. I didn't get crazy again. Nenchakala Yesu yanyimbidde oluyimba mwami Kisaakye n'angamba teruba lulwo. I said that is not your song. You go through that situation for others because there are people who go through exactly that. And he insisted, go and sing that song. Because of that, let me minister in this song. The Lord is always with you and is watching everything, and he continues to love you. Amen. What? Where you get Mukama Jew. Emikwano reja kuiwa waita nkuyita benze nenjitaba oluyogano lunjiruyogana tenayitaba bwete wawulira naye nga mu mutima nze nkwagala oli wange ku bwange nakutonda mukwano siri kuleka nze watyo wayogera Mukama gy'oli tewafuna ku mirembe oyambye bangi ne beerabira ne wawola ne bazirya. You were rejected and betrayed naye nga nkulaba obigumira laba amaziga ge wakaaba akasumbi ko kajjudde towanika mukwano wayogera Mukama akola ekintu ekipya. Abasooka baali bayaaye abakucunya baali babbi sikulimba yali setaani ebintu ebyo saabirimu ate nkolera mu biseera webala okuba n'onnindirira wasabanga wasiba nogoga wesiganze bakuwalula okusamira wagana wesiganze bakukubaganya oncawe wanywera wesiganze nalinga nkulesewa akaseera katono ati ntuuse wayogera Mukama Katonda ow'eggye ntuuse n'obwesigwa bwange ati ntuuse n'obwesigwa bwange saba ky'oyagala bakuwe bwerire ati ntuuse n'obwesigwa bwange wasaba omwana kuwadde balongo ati ntuuse n'obwesigwa bwange motoka gy'oyagala bakuwe weevugire bebi ati ntuuse n'obwesigwa bwange oli mwana ati ntuuse n'obwesigwa bwange ofu
wazirika amazima wakowa newetamwa tewawanika nze nakulaba nga tobitegeera naye nosalawo nesige bakusekerera nga buli woyita mukwano abakujoga nga tewabaddiza olw'erinnya lyange wasonyiwa kankusasule bulujjudde eri abeesigwa mbeera mwesigwa ntuuse n'obwesigwa bwange wayogera mukama saba kyoyagala bakuweweerire wasaba omwana kuwadde balongo busa motoka gyoyagala bakuweweebugire bebi oli mwana okuwona twala mafuta nkuwadde mukuweereza wayogera mukama sangula amaziga kati sanyukako atuuse amaziga gabawo ekiro essanyu lijja ku makya haleluya olimba oluddako nali nfumiitiriza bulijjo bwe nyimba ku saddaaka ya yesu yattibwa lwakubeera nze yati eba y'amaanyi nnyo naye ku mulundi guno omwoyo mutukuvu yambikkulirayo saddaaka endala gye nali simanyi kangibaweereza olwaleero wamuyitanga mami omuntu gwe weetondera wabeera ne mu lubuto okumala emyezi 9 omutonzi omuwanirizi w'enseeno n'okkakkana ennyo bw'otyo ne balera ne banaaza weewunyisa naguli mwana muwendo saddaaka ennene y'amaanyi bw'etyo katonda anaafuuka omuntu nabeera bebi olw'ekyo wakikola otya okukulira mu lubuto lw'omuntu omuntu gwe weetondera gwe wabumba n'emikono gyo naye oba watandika otya okuyonka amabeere g'omuntu enkola gy'okolamu ebintu byo yeewunyisa wazaalibwa nga ffe n'ofuuka omwana w'omuntu watuukira mu kiraalo mu busaawa nyoomebwa katonda nnyini buyinza okuzaalibwa mu maka amavu ag'ebitiibwa n'ag'ebbeeyi wabyeganisa ddala wazaalibwa ku lwange omulungi ow'eggulu nga kizibu omumanya nava mu kwewunya n'entagala olw'ekyo wakikola otya okukulira mu lubuto lw'omuntu omuntu gwe weetondera gwe wabumba n'emikono gyo naye oba watandika otya okuyonka amabeere g'omuntu enkola gy'okolamu ebintu byo yeewunyisa yeewunyisa nnyo yamuyitanga mami we omuntu gwe yeetondera
wekakanya wetonia notula mu lubuto lw'omuntu wetonia nobeerawo nofuuka omuntu nga ekitamala nokakana notula mu nze olwekyo watikolotya okukulira mu lubuto lw'omuntu omuntu gwe weetondera gwe wabumba n'emikono gyo naloba watandika otya okuyonka amabeere g'omuntu enkola gy'okolamu ebintu byo yeewunyisa olwekyo watikolotya okukulira mu lubuto lw'omuntu omuntu gwe weetondera gwe wabumba n'emikono gyo naloba watandika otya okuyonka amabeere g'omuntu enkola gy'okolamu ebintu byo yeewunyisa muwe ku ngalo ezisingakaawo mugambe enkola gy'okolamu ebintu byo yeewuunyisa amiina kati tugenda kati kukolera wamu mbadde nkusaba tonkwata ku kamera teesa buteesa omanyi lwaki era bwe tuba tusinza tetunyuma nnyo tubeeraawo ffenna efeesi zeefunye era ojja kutuuka ekiseera obisangulemu ate yesu akuyiteko kana kaseera ka intimacy ne mukama mbadde nkusaba tukiggweremu tulabe mukama kyanaatukolera oyinza n'okuba waliwo oguntu ogwali gwakulemerako genda kukutuka kati katonda tomanyi lwanaakukyalira amiina bishop obadde olina kyogamba taata gusinze sebo amiina omugenyi wange temumukwata ku onomusasula bw'aba agambye temukwata ku kamera please don't abalokole tuddemu mu kisa kya katonda mere serious n'obulamu abalokole seriously njagala tufokasinge ku katonda let's focus on God let's focus gundi simbula golodi beerayo eyo okubeera nga omubuulira ekiddako tewali kyoyinza kuwa mukama okujjako omusinza n'omutendereza naye abange kanyimbe okwagala kwa katonda kunnemye okunnyonnyola bwe yayagala ensi weti nawaayo bambi omwana we omusango n'ekibi abantu bye twakola n'abissa ku oyo omwana we n'addira obutukuvu bw'omwana n'amwambaza ffe abantu abaali efuuza emmombo ze n'atwambaza obutuukirivu bwe neewuunya nnyo mukama ekyomuwendo kyeyawaayo ku lwaffe ono yalabirira enfuuze zisula tezeebisse nabudabuda ne zikula tunakuwatira tuba tuli batonyojoli maaso go tuli bawukeseyo twandikuwadde engoye twandirozeewo enjeru ezaffe tozambala naye ffe tukuweetayo mukama singa walinga maama wange nandikututte mu kibuga watule ngula ebyo byoyagala
nkwegayiridde Mukama sirina kyakuwa okujjako kusinza ennaku zonna oli mwagalwa wange Mukama osinzibwe Mukama mukwano ogulumizibwe kabaka osinzibwe Mukama taata osinzibwe abanene osinzibwe kabaka mukwano ogulumizibwe Mukama osinzibwe Mukama Mukama osinzibwe abazungu osinzibwe kubanga tetulina kyakuwa okujjako kusinza watutonda tukusinze osaanidde ekitiibwa n'ettendo Aku
oli mulungi munnange oli bwekwekero bwange oli mukwano gwange nze baako ebigambo by'omugambe biva ku mutima gwo nkuyita mukwano gwange oli mukwano gwange mukama nkwenyumiririzaamu oli katonda atandeka oli kiddukiro kyange naalikuwadde byonna byemmenshonize naye tobirya kyenva nkuwa omutima gwange paayo saddaaka y'okusinza eno akawungeezi k'olwaleero mukama olw'okubanga nkwagala mukama ekyo kye kikumpesa ekitiibwa osaanidde mukama osaanidde ekitiibwa ky'amawanga osaanidde empagi y'obulokozi bwaffe osaanidde osigala oli mukama mu mbeera zonna osigala oli katonda no matter what osigala nga gwe katonda wange nkwenyumiririzaamu era emmeeme yange ekutendereza kubanga oli katonda atandeka si nsonga kiki kyendaba osigala oli katonda wange osigala oli kiddukiro kyange osigala oli maanyi gange ne mu ntaana y'emitawaana gyonna osigala oli katonda tewali akwekana Spirit praises His name. Even death could not hold Him captive. Even in the grave, He is Lord. Even in the grave, He is Lord. Tendereza mukama mutima gwange sinze erinnya lye yadde okufa tetwamuyinza ne mu ntana yesigalanga ye mukama ne mu ntana yesigalanga ye mukama osigala oli mukama si nsonga kiki kyendaba si nsonga kiki kyempitamu si nsonga kiki ekiriwo osigala oli katonda tewaliwo katonda mulala oli newe yakuwa emigo yesu waffe yasigalanga newe yakuwa emigo balabe yasigalanga
asigala ye mukama asigala ye mukama asigalanga newe manga nkoye asigalanga newe manga ntide asigalanga kimugamba okuva ku ntobo y'omutima gwo mu mbeera yonna osigala oli mukama ayi Katonda erinza osigala gwe mukama erinza osigala gwe kiddukiro erinza osigala gwe lwazi lwange gwe bwekwekero bwange si nsonga ki kyempitamu osigala oli mukama osigala gwe Katonda siina Katonda mulala w'oli era omutima gwange gukwebaza olw'okubeera nange olw'okunnwaniranga entalo newankubadde byali bizibu nalina obulamu obuzibu ennyo n'ensene nkisanze n'enkaba nga buli olukyensenenkanga nnyo olw'ebizibu bingi olutatadde natyanga nnyo nga mbuuza ndibaawa ebitawaana n'ebikankano naye neewunya nnyo Katonda ono yanyambye nange okuwangula ono Yesu ye yangumya tutambule naye mu lugendo okuva olwo ndi mugumu era mpanguza muyimbeko singa mukama teyali wamu nange abalabe bandimpambudde abadde mukama si mulala abadde mukama mulamu bwaffe singa mukama teyali wamu nange setaani yandimpuuse buva yeebazibwa oyo alwanya entalo singa mukama teyanwanira nange sandisobodde obwavu bwandimize ne bumalawo abalabe bandimpambudde singa mukama tobadde wamu nange
Mukama. Sadi sobadde ne wano sali tuseewo. Webale obadde gwe okuba omulamu. Mukwano gwange yegwe wanyamba. Katambule nawe onyumisa omulembe guno Mukama kangende nawe onyumisa omulembe guno Mukama kangende nawe onyumisa olugendo luno kangende nawe onyumisa olugendo luno Gwoteeka okunyuma mu lugendo luno Mukama. Olugendo luno gw'olunyumisa. Gwe kiddukiro kyaffe gye tuddukira nga tutabuddwa. Weebale kutambula nange Mukama. Weebale kutambula nange mu lugendo lwange. Sandirisobodde. Mbadde munafu. Mbadde siyinza. Weebale kunnyinzisa. Weebale kunnyamba. Sandiyinziza. Obadde gwe Dadi. Sisobolera ddala. Siyinza naye gwe w'amaanyi mu nze. Gwe mirembe mu nze. Gwe kiddukiro kyange Dadi. Omutima gwange gukwenyumirizaamu. Gwatandise mu lugendo luno nzeka. Luno olugendo lulimu ekizikiza. Luno olugendo lulimu emitawaana. Naye gw'onnyinzisiza. Ompangulidde entalo. Onkubidde abalabe bange. Weebale kumbeererawo. Weebale kubeera Katonda wange. Weebale kubeera kiddukiro kyange. Weebale. Tewalowooza ku bunafu bwange. Tewalowooza ku byeki. Naye wannondanga bwe nti. Weebale. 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 Tambudde mu mawanga.
mukama akufanana yambule munange gwe mukama nyama ebungereza mu Amerika taliyo kunsi zonna tewaliyo abampana mukama obasinga bempana nabo basinga byendowooza ne byendaba obisinga byennali nkulidde mukama obikira abasumba makanisa obasinga osinga abakulu ab'ebitongole oli waggulu w'abapulezidenti bakabaka obasinga kwekabaka waabwe abakulu abavubuka obasinga bamuzeeyi n'abawere obasinga abakyala abamyufu ng'amatumbule n'abaddugavu gwe mukama obasinga abasajja ab'ebbeeyi be bawana wana obasinga yekwe katonda waabwe bano abayimbi abayimba ng'ennyonza mwabo tenguli akwenkana osinga bonna mu Uganda eggwanga lyange n'emawanga gonna geebwe osinga oluyoŋŋano lw'ekibuga byonna bye boogera obisinga onsingidde amayumba g'ebbeeyi onsingidde ebinyumu n'ebitakalo onsingidde abantu bye bawaanawaana nabaayo bambigidde ly'obasinga n'abo basugama by'obasinga ne bannagamba ensendo beewaana onsingidde amalala n'ebitiibwe bye onsingidde amagezi ag'abakenkufu osukkulumya entegeera y'amagezi gange osusse ku bantu abo n'ebitonde mukama gwambudaabuda ow'ekisa mukama osinga mukama byonna byonna obisinga bingi tubigezezzaako naye oli waggulu waabyo obadde obwekwekero bwaffe mukama obadde ekiddukiro kyaffe taata obadde oluyimba lwaffe olutadiba obadde amaanyi gaffe abanafu n'otufuula ab'amaanyi osanidde osanidde gwe mukama nkuba munange mukama w'ebbeeyi omwoyo omutukuvu taata katandekerera mukama owangudde endowooza yange ompangudde omutima munange onfuukidde amagezi mu bugwenyufu nseera ejjudde n'ebiswaza onfuukidde obuvumu mu bikankano ebiteremula emitima onfuukidde amasanyu mu buyinike ofuuse ennanga z'omutima gwange onfuukidde ettabaza ery'ebigere byange munzikize embulisi zawe onfuukidde akaseko ku matama kubanga byoyogera binsanyusa gweweko omukwano gwe neesike olidani gwe muwulira ebyambala ofuuse kiddukiro kya mutima gwange abantu agundanyi b'ebiwu onfuukidde oluyimba mu nnyimba buli lunaku mbeera nkuyimba ofuuse ekiwummulo ssebo wange kwengwa mu kifuba ky'okuwula ddala oli kiddukiro ky'abanaku Yesu atasosola mu mawanga taata gwatonyesa enkuba n'omusana ne tubaza emmere gwaliisa ebisolo ku ttale n'ebinyonyi birya ne byeyagala ebyennyanja mu nnyanja obiriisa ebiwuka n'ebiwojjolo teteera watonda ebimera n'obiwakala eya kiragala ennungi n'ennimira watonda obusozi n'agasozi n'emigga egy'amazzi
wene mbalazi nze no sikikole abasajja nga besiga abakazi nze Yesu ngenda kwesiganga gwe abantu nga besiga amayembe gawe Yesu kwe kunteka baali ku ndongo nzudde Yesu osinga ensonga eyo Mukama osaanidde omutukuvu Taata mugwe tebuli mukukusa osaanidde omulamuzi omwesige ozanna wakule osaanidde omulangiro w'emirembe Taata ekitiibwa ky'ekkanisa bamalayika nabo basinza gwe ebiramu ebinaana byo tebikola kyosaanidde omulangiro w'emirembe osaanidde gwe Mukama nnyambaza osaanidde ndabirira ow'ekisa osaanidde gwe Mukama Yesu osinga ndabira bonna basinga osinga tewali alikwenkana gwe weka munnaye teri alikwenkana gwe weka munnaye tewali akwenkana Mukama tewali alinganga gwe ssebo tukwenyumiririzaamu kubanga gwe Katonda atesse ebigambo ebirungi tukwenyumiririzaamu Mukama kubanga ye gwe kiddukiro kyaffe tukwenyumiririzaamu Mukama amazima tewali akusinga amazima tewali akwenkana amazima gali nti talibaayo osaanidde Katonda ekitiibwa ky'amawanga erinnya lyo liweebwa ekitiibwa kyetuva tugamba nti oli mulungi Mukama teri akusinga teri alinganga gwe ssebo osinzibwe ng'ennaku zonna osinzibwe ng'emirembe gyonna osaanidde Kabaka ow'eggye osaanidde ekiddukiro kyaffe osaanidde obwekwekero bwaffe osaanidde amaanyi gaffe tewali akwenkana Taata osaanidde tunakunoonyanga olina omukwano Mukama tunakunoonyanga oli mugagga bagagga banakunoonyanga oli mugagga bagagga banakunoonyanga oli wa kisa nnyo tunakusembeza oli wa kisa nnyo tunakunoonyanga oli muwonya n'abasawo banakunoonyanga oli muwonya abalwadde banakunoonyanga oli kiddukiro ffenna tuddukira gy'oli tunakusinzanga kiddukiro tunakunoonyanga oli mukuumi atukuuma ne bwe tuba twebase tunakusinzanga olina omukwano tunakunoonyanga oli mulungi nnyo asinga abalungi tunakusinzanga oli bulungi Mukama tunakusinzanga tusazeewo kwesiga tusazeewo kwagala katukugonderera no matter what aterabira takowa atayiwa bamwesiga
yengabo yange oli musumba wange nze kwentambula naye nesiba nakukankana wangomanye byange kulabira mu birooto kulabira mu kolesebwa kulabira mu kigambo kyawe nenziramu amaanyi olitabaza ebigere byange yekwambulisiza nesibula mu kkubo yekwamanya ebyange abakyala mu maka ewabwe saako n'abaana baabwe abasajja ku mirimu gyabwe nabo bakuwa ettendo abafuzi mu mawanga abalangira n'abakopi buli kitonde kye watonda byonna bikuwa ettendo katubuulire abaana baffe ne bwe biba nga biganye waliya taata alina ekyokuddamu tunakunoonyanga Mukama weewaawo tunakusinzanga weewaawo tunakwesiganga weewaawo tunakwebazanga weewaawo tuli mu maaso go kubanga gwe Katonda waffe erinnya lyo liweebwa ekitiibwa olina ansi entuufu ku buli kibuuzo tunakunoonya mu kusaba tunakunoonya mu kusiima mu ngeri yonna esoboka kubanga tukwetaaga abatalina baana tusaza kukwesiga wadde nga waliwo obulumi kasitagooga bezzadde abatalina taata wadde maama abatalina nganda naliko tusaza kukwesiga yegwe ensibuko yaffe nga tutabuddwa eno nga tusobeddwa nnyo olwatuddamu tuyimuse erinnya lyo abatalina ssente abatalina nnyumba n'abo be bagoba mugwe tulina essubi tetonye kagwake enzikiza ekwate ekitangala kijje ekijja kijje kwe Mukama amaanyi g'omutima gwange ensibuko y'amagezi gange ensibuko y'obulamu yesu ekitiibwa mu kkanisa oli wakisa obeera mwesigwa era obeerera tewali akwenkana omukwana gwa mungi obulungi bwa mungi omukwana gwa mungi kyemba nkwagala olisanide ozana Katonda wange tewali akwenkana olina obuyinza tewali akwenkana tewali akufaanana osaanidde ddala osaanidde osaanidde Mukama tukuyimusa waggulu waggulu Mukama tukutenda waggulu Mukama tukuyimusa waggulu waggulu Mukama tukutenda tukuyimusa Mukama tukutenda waggulu Mukama tukuyimusa waggulu Mukama tukutenda
katonda ffe mukama nkuyimusa Wakulu wakulu mukama tukuyimusa Wakulu wakulu mukama tukutenda Wakulu wembera tukuyimusa Wakulu wakulu mukama tukutenda Wakulu wakulu mukama tukuyimusa Mukama tukutenda Ayo mulwanyi wange Mukama mbuwe ekitiibwa Wakulu mukama tukuyimusa Wakulu wakulu mukama tukutenda Wakulu wa byonna tukuyimusa Wakulu wakulu tukutenda Wakulu mukama tukuyimusa Mukama tukutenda tukuyimusa Yesu tukuyimusa mu Uganda tukuyimusa kubanga tukoze bulungi tukuwa amatendo omwana matendo baloberawo ku lwange senga kuwa ekitiibwa ne luli mama bwe yagenda wasigalawo taata bwe nali nga ntidde wabeerawo ku lwange bwe nali nga nkooye wabeerawo tewankyawa yansobera ennyo kale wabeerawo wayamba olwekyo tukuyimusa eno wegulire ekitiibwa mukwagala oyagala nnyo munnange olwekyo wafuna ekitiibwa tukuwa omukwano dali obwana mukwano kale osaana luyimba osaana kutenda nange nkwagala nnyo munnange wanjagala tata wangula n'omusayiko wanjagala ssebo bwe nanyiniza eno wazaala mu kiraalo ng'ozaalwa ku lwange wanjagala tata weegulire ekitiibwa okuyita mu musayiko tukuyimusa dadi tukuwa oluyimba mu bigambo by'akamwa kaffe tukuwa amatendo mu luyimba tukuyimusa sebo oli luyimba mu nnyimba luyimba lwaffe olutadiba tukuwa amatendo kwagala nnyo kubanga wanjagala tata osaanidde kabaka ow'eggye kimugambe nti nkwagala nnyo tambulira mu buli kyomanyi kiyimbe ng'omugamba naye oyagalika kwagala nnyo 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 kwagala nnyo kubanga wanjagala tata kwagala nnyo kubanga tondekangawo kwagala nnyo mukama obaddewo ku lwange
ayagalika katonda waffe twagala nnyo tadinfunama twagala nnyo twagala nnyo twagala nnyo twagala nnyo twagala nnyo osanidde ekitiibwa ky'amawanga osanidde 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 okusinzibwa osanidde okulumizibwa osanidde okuweebwa ekitiibwa osanidde bwekwekera obwaffe osanidde ekitiibwa ky'amawanga Alleluya oli mutukuvu ssebo tukusinza aye kabaka w'abakabaka tukuvunamira aye omulwanyi w'entalo
kozesa akaseera kano obeeko ebigambo by'omugamba ebiva ku ntobo y'omutima gwo ne bwe kiba kigambo kimu naye nga kiva ku mutima gwo kimugambe. Nze nkuyita mukwano gwange, nze nkuyita bwekwekero bwange, nze nkuyita kiddukiro, nze yegwe kika kyange dadi, gwe byonna mu byonna gye ndi. Tewali afaanana naawe, buli kendabyeko mu nsi munaabadde gwe mukisa gwange, gwe kiddukiro kyange, kuyita mukwano gwange, kuyita mukwano gwange Mukama, oli mukwano gwange, omukwano asinga emikwano. Sisobola kwenkanyakanya na kintu kyonna Mukama, sisobola kwenkanyakanya na kintu kyonna Katonda wange, kujjako okugulumiza erinnya lyo. Neŋŋamba osaanidde, nyinza obutagamba bigambo bingi naye okimanyi Mukama, gwe maanyi gange, gwe bwekwekero bwange, empagi y'obulokozi bwange, mu bunafu wange gwe maanyi gange, oli ssanyu lyange, nkwenyumiririzaamu. Omutima gwange gukwagala Mukama kubanga oyagalika, obadde mukwano mu mikwano, obadde mukwano mu mikwano. Sisobola kwenkanyakanya na muntu yenna, oli waggulu wa buli kintu kyonna, nkwenyumiririzaamu. Gwe mukwano gwange, gwe kiddukiro kyange, gwe luyimba lwange. Osaanidde, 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 osaanidde. Mukama tukubira mu ngalo ng'ekiweebwayo ky'akawungeezi k'olwaleero. Sima ekiweebwayo ky'akawungeezi k'olwaleero Mukama. Sima ekiweebwayo ky'akaluulu Mukama. Sima ekiweebwayo ky'engalo zaffe. Sima ekiweebwayo ky'ebivuga. Tukuwe ekitiibwa Mukama. Erinnya lyo liweebwe ekitiibwa. Erinnya lyo ligulumizibwe. Mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe tusinzizza. Amiina.